agenda ebintu mangu mangu. Nino mukazi banna mukazi mwagala. Yo mukazi kyankula bannange. Zenjoze ebintu, zensi n'amazzi, zenkuma esigiri, wezempuma n'obutunda, guyabira mu kwekulako, zenjoze obupale. Chana tulio kunyirira omulundi kwefako. Owange oliwa? Owayo? Wali baby. Oliwa jangu wano? I'm going to go to the house. Take it out, don't do a conjo, Gregor is not your color.